Kabetya ateeke mu zero. Aliwo omugole anyuma kati ono bishop ajja kubagatta ng'alinamu n'essuubi. Naye bagenda baga nti tubaagaliza abaana muzaale n'abalongo mufune n'abazzukulu abali ku bazzukulu ba mukaaga. Mukwate keke mukwate akaso ne mwannyoko. Teeka erisooka teba na ssaala, tenaabibwa mu ngalo, tesibibwako yasigadde waka, tebuna. Bagikwasa engalo bbiri. Bwetakutuukako genda ku supermarket gula ya lukumi musale okusinziira ku famire gy'olina. Keeke erina etteeka erifembayo Olivia. Keeke basalako ekibajjo ne bakiteeka mu kaveera ne bakiwa omwogezi ajjidde ku bako n'agenda kyewaka. Amateeka n'obukwakkulizo bigobererwa. Muwanike mu bbanga. Bala kuva ku 14 alaba vidiyo anaamanya nti byaliwo nga 14. Bala ggwe. Anti nze simanyi kubala. 14. Ntyo. 7. 3. Onsomeseza. Emu zero. Osomeseza abayizi. Olira gwe. Kambuuzeemu. Hey! Selector, kambuuzeemu. Buuza. Olwo abawasa mu gy'enkaaga baakolanga batya? Obudde obwo abagoba. Bya jangu wano we mubadde. Oliikyo oli otya? Bisale nga bw'owegezaamu. Honorable Minister, musula mutya? Mukulu muŋŋambira mpeeyo ekifo. Lekawo Mukama wayita nange mpiseewo amaaso ndabe ekiri eyo. Kaakati naawe liisa ku mwannyoko. Niba nange ono omulenzi alinga gwe baawummuza mbu seminaariyo. Tukole tutya munnange? Obibuuzanga Honorable Katabaazi eri mu seminaariyo. Tebaamugoba. Baamuwummuza. Baamugamba nti genda ogezeeko ewalala. Baakirabirawo. Ani yalisobodde ekyo? Kale mukwate puleeti eyo mujje mugabule ddadi. Oli otya mbona? Omuyambi w'omubaka. Bw'otyo gabula bakadde bo, gabula mukadde wo. Oba asala keeke ye baamutwala. Oyo. Kale bafaanagana bufaanaganyi ne bazadde. Olive ogenda kuvayo ate ogenda ogabule mulongo, ogenda ogabule maama mu nju. Muko kati gwe newewekomerawo eno muko. Petroli oli ludda wakabulako ku kambaadi. Kama. Kasebo nako bakagabuddeko. N'obeera n'omubaka nga Aisha. Ng'afaayo. Muwa akayimba akamutwala ewa mami. Ageze wa maama. Kampa kamuwaya asigadde tusibuligane. Amikateera muli mutya? Olunaku lw'enkya Omukama ng'abuteeka endiba. Otyo bwatyo omwana omuwala yakakana mpola mpola. Kale mwattu abagenze basubiddwa ndaba waliwo ebya sava. Teeka wansi kato. Wansi awo. Wansi awo tukole vidiyo esembayo. Sooka omukyuseemu mu nsingo mpola mpola with love and care. So, Naba nno ne best man bagenderako. Olivia, bigambo bitono nnyo okwebaza Kato obutakuswaza n'ayokya yayogera n'akituukiriza. Tunaaba okuba ekyo yakola ddole nti buli emu akola nkazi tatuwa nsajja. Daddy. Wulira eddoboozi eggole. Nsiibye nnyo mukwano. Nkwebaza okubeera omusajja asaanidde. Era nkusuubiza nange okubeera omukyala asaanidde. Nsaba okkirize obuntu bwange buno. Si bungi nnyo naye buvudde ku ntobo ya mutima gwange. Bugenda kuba bwa mugaso nnyo gy'oli okutuusa enkya lwe nja okutandika okufumbira. Nsaba okkirize nkutume eri maama Nnaalongo omumpeere akantu ako. Sirina bwe mmusiima naye era mugambe kavudde ku ntobo ya mutima gwange. Mukibwe engalo. Abalala boogera birala. Nkusabira wamu na bonna abakuwerekeddeko. Mukama abazzeeyo bulungi. Emikwano gyonna egituyambyeko Mukama ayongere obbagabirira. Tweyanza nnyo tweyanzeege. Olaba ng'omusobola oba mukuwa oba tomusobola omuleka wano omutetenkanya ba kato kale kwebyo ebitukoleddwako ebitutambulidde obulungi tuli batonde naye bwe tuba nga tulina kyetusobezza mukama tusonyiwe mukama bwaba nga waliwo kyetukoze nga kirungi kikusanyusa mukama kituweemu okwagala kituweemu emirembe tukukwasa olunaku lw'enkya mukama abantu bano bagenda kukuba ebirayiro kubanga gwewagamba nti abalibeera ababiri ne bakukowoola olijja n'obeera mu masekkati gaabwe mukama tukukowoola obeere masekkati gaffe otuwe obudde obulungi otuwe olunaku olulungi otutambuze bulungi abantu bano bave gye bavudde bagende bakube ebirayiro byabwe era obatambuze obatuuse wano bw'onaakola ebyo mukama naffe tujja kudda era tusagambize nga bwe tukusaba nga tugamba nti katonda agulumizibwe katonda agulumizibwe katonda agulumizibwe bakulu mukkirize olukiiko oluteesiteesi nga lukulembeddwa Mr Mulindwa where are you Mr Mulindwa aluwa oli ludda wa Mr Mulindwa oba yenna ali ku lukiiko ogudde mu bintu Aliwa Mr. Mulindwa. Eddako yawa yaboogezi yaboogezi nsaaga eh. yakatone munne mulimu ebintu byotasaagiramu kaheda family kaheda kaheda eh, teachers and deputy kale bali ludda aba kaheda tewaliwo omusomesa yonna agikwate tunagisalira ebbulakati ku kisaawe oba nze tomesaako nzije SST oyo bano be basomesanga ebinyanya biringiza eddako eh.